Emikolo egy'okujaguza nga bwe giweze emyaka 50 nga Uganda egema abantu endwadde ez'enjawulo gibadde ku ddwaliro lya gavumenti erya Katogo Health Center 3 erisangibwa ku kyalo Katogo mu ggombolola y'e Nama mu disitulikiti y'e Mukono nga gyetabiddwako abantu ab'enjawulo. Bano basoose kulambula ddwaliro ly'e Katogo Health Center 3 oluvannyuma ne beetaba ku mukolo ogwetabiddwako abantu ba bulijjo era wano omuteesiteesi omukulu mu Minisitule y'ebyobulamu Dr. Diana Atwine asabye bannamukono okukomya okweraguza wabula batwala abaana babageme endwadde ez'enjawulo. Abakyawuliriza abatubuzaabuza manya kugogemesa abaana bajja kufa bajja kujja kutta amagi g'abaana abaana bajja kuba tebazaala ebyo si bituufu. Tewali ggwanga likola program ey'okutta abantu baalyo. Dr. Twine asabye abaana abawala abawezezza emyaka 10 okwegemesa kookolo w'okumumwa gwa nnabaana basobole okubeera abalamu. Tubunyise enjiri eno tulabe nti abaana bafa abawala ku myaka 10 bagemebwa obukuwa obuko obuleta kansa aleta kansa y'omumwa gwa nnabaana. Yakulira ebyobulamu mu disitulikiti y'e Mukono Dr. Isaac Mulindwa agamba nti bakyalina obuzibu mu kutumbula ebyobulamu mu bizinga by'ekkoome. We have allocated a total of 8.1 billion for staff in post this financial year. So we are requesting for an additional 8 billion for recruitment of the key critical staff, and this one will push us to a level of about 75% coverage. Y'omugenyi omukulu Dr. Sania Nishita CEO wa Gavi yeebaziza Minisitule y'ebyobulamu wamu n'eggwanga lya Uganda engeri gye likuttemu kaweefube w'okugema endwadde ez'enjawulo. Your country has one of the highest coverage rates of immunization. I'm not sure if you know, but your country and your people vaccinate people with the highest number of vaccines. And next year, you will be rolling out the largest malaria vaccine program in the world. Omukolo guno gukomekkerezeddwa na kusiima basawo abasinze bannaabwe obuweereza obulungi nga buli disitulikiti mu ggwanga bajjeemu babiri. Evelyn Nakyejwe ne Ronald Kalumba, BBS Terefayina, Gambuuze. Okay.